Namwe abalunzi Bolax mumwetaga kubanga Bolax ono ayamba nnyo ayamba nnyo ebinyonyi byaffe nga embata sekoko wamu nenkoko azidiwaminga akolanga nacho diwama nkoko zaffe nako zino tuzirunda nkoko tegejja biuka byebigejja ogino kulaba bojibago sanga muli agawuka mfana biuka byonna fana bimanyiro sobo ogeza nkoko yo byebigejja chokanga tebina market value tebina katale kona kati mumbereyo funa bijiko bye 10 ebya bolax oziteke muli tabiri ezamazi oduwaminge enkoko zo wane mbuzi obubuzi lokalunda no kalunda bugumba bwerere nabifuna mfana mfana zezigejwa koka kotoni wabutoni kakoga bugozi kati zuwe bolax zijemwe biuka byonna bitepu wa mzi byani byonna twala tugende wamu nentezo nazo zuwe akatale kagala nnyo ebintu ebigezze ebinyirira akatale kagala nnyo ebintu ng'ebyo ufune kasente teka mu bijuko 10 muri tabiri za mazi uwe ebinyonyi byo uwe ntezo zinyirire atocha kigenderera nti Bolax ono ayamba nnyo n'ente ensangi zino ente zifunye obuzibu waliwo amayenga agayita wansi amayenga ago mugamanyi wifi abagagga b'enseno ensangi zino batadde nnyo sente mu mayenga ago optical fiber cable mubalabanga basima kinewunyisa basima kiro alaba wali ku ikotolio wali basima mumbere eyo amayenga ago bwe bagayisa ne mu kyalo amayenga ago gayita mu ntente ne zikola asidi asidi amanyikiddwa nga uric acid mu joint nazo nazirwala obulwadde bwa makajjo abantu bokka si be balwala obulwadde bwa makajjo oba arthritis n'ente nazo zirwala kwati okwewala embeera eyo ziwe Bolax neutralizing acid oyo wamu n'okushirudinga amayenga ago galeme ziyisa bubi kubanga olaba ki akabi nnyo olaba ebweru abana abagagga balina embalaasi Fagasoni yalina embalaasi katono zimugobye anti zaba kyankalanya ne mugagga mukama we bagireza famire nga Fagasoni embalaasi ye yali ewangudde ng'agenda kuyoola omudidi naye embalaasi zaabwe ezo baziwa nnyo Bolax ono bwe tuba tutunuulidde ne mu bantu wakabi nnyo kubanga ayamba nnyo ku luwumu naye abantu balina oluwumu ate abantu abalina oluwumu baagala nnyo okugaba amasweta bweba baana kusomera kaseera empewo ekufuuwa kwata kumbe bambi balumira mwoyo alina obuwerebwe alina akabootongo agana amukusiige kati omwana wo beera ne Bolax ono obe ng'okola ki omumuwa amuteeka emazzi aleme kulwala luwumu oba ringi wamu naawe alina ringi wamu mukwate Bolax omutabule mu mazzi matono nnyo onaabe oba omuyise wali oba omutabule mu butto ofuna butto n'omutabula n'osiigawo oluwumu we luli ajja kuyingira wakabi nnyo aba asobola okuyingira bulungi nnyo n'asobola okulwanyisa oluwumu okumanya nti wakabi mukutta obuuka ne mubirime era abiyamba abantu bangi nnyo mulunze abalala mulima mukulima kwa mwoko ennyaanya zibafuukidde ennyaanya waliwo obulwadde bwa kiwotoka waliwo obulwadde obwa kikome oba bright kikome waliwo ndiwulire ebiwuka bingi nnyo bitulumbye bitulemeseza okulima kati mu mbeera eyo Bolax agenda yamba abalimi baffe ku bulwadde obwo okukukula ebimera bikukula birina fungal infection bw'otunuulira ebimerera bivunda birina kye bayita soft rots bitu ebimera bivunda kati Bolax ono abajja kuyamba ebimera ebyo omukozesa otya ofuna kijiiko n'oteeka mu liita 2 ez'amazzi n'ofuuyira
okufuira obogobye kuganda nalaba nabatera okusimbuliza munasale bwoja munasale noteka mu nnimiro ogenda okulanga ebimera bivunda emirandira givunda ng'ekimera kifa bakiyita dumping off nga kigwa eri abalala abalima ennyaanya abalima obutunda mwina kiwotoka kati okwata ono bolakisi ekijiiko kimu n'okiteeka mu lita abiri noteekamu empeke za aspirini ttaano aspirini bweyeegatta ne bolakisi kiwotokwa oba omugobye funayo aspirini aspirini akyaliyo towakana gyali oba yabalema bakolako mu abantu ajja kukola ku bimera byammwe risaaki ngikoze eno proof by research sekule empeke ttaano bigatte wamu fuira fuira buli wiiki ojja kulaba nga kiwotoka omugobye ekikome bwoba bright obusaanyi buno obona obulumba ebimera ebimera byonna ebivunda ebijjako obusports ebibala byonna babigoba katale k'ensi yonna ne mu katale yonna gy'oba ogenze obulwadde oba obugobye yoyo bolakisi ate ekyo ekirungi alina n'ekirungo kya boloni abazungu beewuunya omukenkufu yasobola atya okulima stevia era bakyatya abagamba omusajja oyo yavaawa yava ku mazzi naye nga ku mazzi teri bantu ani amuzaala yavaawa alya mmere ki ezo sibakaayanya ze tekinologiya zetukozesa bolakisi ono gwe nakozesa kubanga boloni ekirungo ekyo kisitula ebirime ne bikula sipiidi mwe mwamanyira NPK mwe mwagenda mu ssomero baabalimba nti buli kintu kyetaaga NPK waliwo ebintu ebyetaaga boloni ng'ebimera ebiwoomerera katugeze abalimu obutunda ebibala emiyembe byonna wotameroni kabeji n'amatooke oly amatooke nga tegawooma ekirungo ekikola obuwoomi ye boloni ate ayongera kiragala ebimera ne bibeera bya kiragala nnyo amakoola ne gaba ga kiragala era gwe ali eyo akola ebijimusa nabayigiza okukola ebijimusa okuva mu musulo oba gw'abantu ogwa bumyu oba gwa nte okiraba kati unagamba nti ofuna liita abiri ez'omusulo n'oteekamu kiro ttaano eza sukaali ggulu ne kiro emu eya yisiti yisiti kyekizimbulukusa mukimanyi mukiteeka mu migaati ate sukaali ggulu puroguraamu emabega nga nnya ttaano emabega nabayigiriza okukola sukaali ggulu nga mbayigiriza okukamula ejuisi w'ebikajjo ne mumufumba n'atokota ne mumufumba n'atokota bwamala okutokota ne mumuteeka wansi n'awola ne muddamu ne mumufumba n'atokota ne mumuteeka wansi wawole n'awola emirundi esatu n'okola sukaali ggulu katosobola oteekamu bolakisi mu ekyo ekigimusaakyo bw'oba okirinze okumala emyezi ebiri jjukira ebintu bino tubisomesa buli lwakubiri n'olwomukaaga wali ku prof bio research era nga ffe twakola n'omusulo gw'obumyu kati nga bwe mbayigiriza ekigimusa kati kino kya musulo gwa bumyu twafuna omusulo gw'obumyu bwaffe ne tuteekamu sukaali ggulu liita abiri ez'omusulo gw'obumyu tuteekamu kiro ttaano eza sukaali ggulu ne kiro emu ya yisiti kati osobola n'okuteekamu bolakisi mu liita abiri n'oteekamu ekijiiko kimu n'obifamentinga n'oba ng'obitabula okumala emyezi ebiri oba okoze ekigimusa ate nga ddagala ly'amaanyi kubanga bolakisi alina bolic asidi ata obuwuka kyekirungo ekitta obuwuka era gwe naawe omukyala ali eyo abonaabona ne kandida bolakisi kyekyokuddibwamu kati n'olwekyo mukabika omulaluko akakabika omulalu mukamanyi mothers union kale akapala ak'omunda akakabika omulalu bweoba okoza teekamu bolakisi ate obuwuka obwo obukusumbuwa kandida n'abanga akomawo era mu mbeera y'emu bunyike oba olina obubika omulalu wo buwera nga bina abamu mulina ssente omulalu mumulabirira bunyikamu bolakisi abubika omulalu bwonna obuwuka bufeemu kabooto ng'aveemu ne yeast infections zonna ziveemu ate bwomala bane bolakisi ono ekijiiko kiteeka mu liita emu ey'amazzi ekijiiko kimu kiteeka mu liita emu ey'amazzi agabuguma n'abakyala n'omwoza n'ottaakawuka
candida. Nolocho metroni. Gambe di mistress obe di master. Agule bolaxi. Abana bambi. Wewa bagenzo kweyo njanaba chala. Aba teku buko wa candida. Nobula la wa yeast infections. Hububo nyabo nyezanyo. Aba chala. Era mumbere mu bolaxi. Sitagenda kuyamba aba chala buka. Namu abami. Mwine vizibu vya mwe. Omutaka sejombwe. Hatereka obukade no obukade wa candida. Inadalamu abataliba kumore. Katikuwata bola kiseono. Muteke mumaza agabuguma. Omutaka omoze bulungi nyo. Atobu uka. Kubaye bola kisine wabato mnyo ede. Ayingida ina chirungo cha boli kiasi de. Chita ina mutawana. Ne chirungo cha bolo nye chitu yamba kumagumba. Okujamu asidi inadalamu abalumu wa magumba. Ne chikuma kalishamu. Ngali magumba, ngata furuma kukendeza asidi. So norocho, mumukozi siokozo wa mutaka sejombwe, namu abakajuza abakola exercise, bakanyama abastule biume mibili jibaluma nyo. Naba bola kisi, namu mchala inemba labe. Teka mumazo na abe, ugobemba labe, wamuno kugonzo obugalo, ulikofuno obugalo obu kenkufunga kusanze kustreeti. Na ingenda nemba sanga. Ya mupo bugalo bubanga bwaba kalabanda abamu nintya nnyo nintya nnyo neti munkanga muno kukozesa bolaxi ebintu bitambule bulungi norecho mbeba ziza nnyo kumpuliriza sigadde nga nzo mukenku funyaz Julius okuva mu prof bio research wali ku ikotolio mole kisenge 15 mu 2 akugamba okuva ku nkulungu oba round about y'obutamanya tuli awo twetolola tunonye ekyo kuddibwamu kumbe traffic officer mukenku funyaz Julius yasi akulaze kube tufu the right way waliko prof by research senge 15 mu 2 nimwe muchetolola mutolola mufuse ba doctor zunga na yenge mwerabwe muyimba ali mponya alivawa ali mponya alivawa ye mukenku funyaz Julius singa waliwa mune prof by research bye bye.